Ruwaka siya wekatu kila umusajja notandiko kwe buza gweke njini. Am I living the life? Ntidambu tufu ntambu liambulamu wenari nsubila. Am I capable of something? Oba nsuburo kuwe rechi singako kuchichendi. There a change that I can make. Waruwe nchuka chukaze nsuburo kura mbulamu wange sawe no. Best version of myself. Nsuburo kuwe rechi nja ule chisuka kuchendi. I want to be. Chiche njagaru kubeira. I want to have. What is that? Mbulamu chibu njagaru kutambuza. First chiche njagaru kula gabantu. These are the kind of questions that keep. Ebi ebibuzo bikulemesa okweba kanze kubulira. Behind the wheel. Ne otudde. My automobile like this. E mabega bwe motoke ebeyi ngeno. Teri abagenda kubuza bibuzo bitogera na biebuza gwe. Buli omwa abakimanyi nti oli musajji yakolamu. Obera kaguje kawaji kabejja. Rodi na atunda motoka. Should look for something less. Wai soko ofunye ya raisi mukuba inunda ba manyi. Nyizo obutagisobola. Nkubulira amazima. That's your ex talking. Oye yali mukyala walabika yakuli mutwe. Friends back. Nze njagala oddemu obeere ne confidence. It is never too late to... Nze ekintu kye nayiga mbulamu tekibeera kikaerezi omusajja okubeera kikyo yagala okubeera. Bwe bange emmotoka egenda kufuula kaguje gigule tagimuguziza. One man's lemon is another man's lemonade. Bisee bisinga munnaye kasolemu abalala nga bo batwala. Okimanyi ogenda kufuuka salesman of the month. Ziba tezire busa. Can you take a photo? Debo ngena kusabo yodani soko mfuni ya chwana nchosi teke kwe website. I'm sorry. Ya baga mba neda muna asonyo wangenda ka. Every time. Muna ya anifasari ya mchara wange. Wa Mwase muteka yu haru haru uyo. Nzi mwandi bade mundeka. Babade bagala muteka kusaiti ya wenga. Umutu wati asizo tunde muru kamu kampuni ya wumwezi guno. Your fly's open. Wai gufuga na ye furai yu. Manyuno ye wana. Fuge muru kazi akabi. I mean, he's just got his teeth up. Owaye kwato oyo oyo akabi harugwe mamu sayoze tumuge akuteka ku site yakwate kuba jasobola okuyongerayo kashima ketwekede bakaisi the family plan bagambye tolekede mugo gwa cinema bije jua sobola shows ngabulijo rode watu yafuga na akwate kuba kuba ku mulimu tuli mifechi itwa buffalo yaji asembera mpola mpola. Waruwe na amatwale sebo gali plan D. Ila babila yu babila ba plan D people. Ante ogambo oti haba. Antu waku na basinga bo na bamanya jaba buzako. Buffalo. Musajja musufa te musajja mkwata mpora. Bio gambo oti ya. Jaburi omie na buzako mungerie. Na kuwate kubo narete gali. Chabatu kile uwe. Buatuke bali. Aine chitu cha atunuli ya kwegamba amanyotu niye waka na ulile sanyo liteka nika. Na kuwate kubo na ingira muna gero kuza amaso eche unsa msajja wa family. Aino mchara mpozi ngogase kuna abana basatu. Lilo anivasari ya mchara we mpozi ngogase kuna ye. Obadoro hoza nila bide munangi. Ono seba ya garambu tumusasura kuwate kubo asoburo gubilila Trevor muaiwa. Max, crushing the pizza. Max, ogambo oti oli mukuli aho ne mutabani wo mutaitwa Maxi. Hey buddy. Wai kabla ogambo oti ya. Nakurukubede rutya. You got any plans this weekend? We nayo teka weekend yeno. Go in the yard. Nzibani ngamba twandi bayi tugena mu yard ne tukanyuga ku mupira urabi oti ya. Kabulaza. Samir's. Uraga wakono ngenda wa Simia. Let me quit gaming so I'd make friends. Wango baku biya game kati nesala ombele neba seya. 7 days of exam. Ante vyo kubela mu game ngo kube visho de 24 to 7 yabi ya mitwe jaba ntebi nyuma. Why can't she? Ate liroba do teke do babysitting. Ate liro wacho uta babysitting. Say. That's exactly what you're no, saying to me right not. Now. No it's not. What is wrong with you? Chichia mche chikuruko na mbade njoke la burunji sila masyo ngaru wacho kayana. Freaking pissing me off right now? I'm serious. Hey, bata nkugena masyo noku yomba. Abaya abaya mukakani. Mukakani. Look, Nina, can you cover for your brother? Nina, ngina kusaba liso rayo bila ubrazo. You can work on your application. Ubele waka liso soburoke zako kuwanika na application yorabi yote yomulimu. Chabagamba fine. Come. Thank you. Uwebale kusima. Njikole deba disaipa waka. Wato li disaipa wa filmu, soko veyo deke bali. Gwe ayagalo kulaba filmu namba disaipa wa filmu. Omulabi wa filmu mpya ezaka pulumane nkado zona. Zona zona. Mubuli video mulungi. Obo ya gawukula bazine filimu. Mkusaba ompulirize bulungi. Tocha saa kula bazine filimu. Ku YouTube. Wade ku TikTok. Gwa gawukula bazine filimu mpiazo nezi baza kapuluma. Namba yange hii yao. Jango kuweleze linki ya yola library. Api ya penanzi. Jemuge ndola bidanga ko filimu. Zona ezi baza kapuluma. Nenkade zona. Zona weziri, mchipana nyechirunji dala, subscription ipi, umwezi kwa mtuwa logoka. Evisi kadebio nobi indekele nkulabidi ebulunji.
Gwomusumboyi sigala ko kuno ku YouTube, sigala ko kuno ku TikTok tujja tukusumbua. Kategedde. Gwomulabi apiri mu ayagala okutandika osimbula embalaso lunaku lwa leero. Enamba yange yiyao jangu WhatsApp. Kulwereze ka video okalabe okamaleyo olabe ng'ejogendo settinga mu Telegram simu yo otandike leero okulaba firimu enjogerere nga tewali akusumbuwa ng'ozaba n'ozimalayo nga gyoyagala gy'olaba twesange mu inbox kulamusizaako eyo disciple video ya leero ngikoledde ba disciple bokka oba toli disciple wa firimu sooka oveeyo oddeko ebbali gwe ayagala okulaba firimu ennamba disciple wa firimu omulabi wa firimu empya ezakafuluma n'enkadde zonna mu buli vijewo omulungi oba oyagala okulaba zino firimu nkusaba ompulirize bulungi tokyasobola okulaba zino firimu ku YouTube wadde ku TikTok gw'agala okulaba zino firimu empya zonna eziba zakafuluma enamba yange yiyaawo jangu nkuweereza linki yayo library appi ya fennanzi gye mugenda olabirangako firimu zonna eziba zakafuluma n'enkadde zonna zonna weeziri mu kifaananyi ekirungi ddala subscription fee omwezi gwa 1,000 gwokka ebisigadde byonna obindekere nkulabirye bulungi gw'omusumboyi sigalako kuno ku YouTube sigalako kuno ku TikTok tujja tukusumbuwa kategedde gw'omulabi wa firimu ayagala okutandika osimbula embalaso olunaku lwa leero enamba yange yiyaawo jangu WhatsApp kulwereze ka video okalabe okamaleyo olabe ng'ejogendo settinga mu Telegram simu yo otandike leero okulaba firimu enjogerere nga tewali akusumbuwa ng'ozaba n'ozimalayo nga gy'oyagala gy'olaba twesange mu inbox kulamusizaako eyo disciple video ya leero ngikoledde ba disciple bokka oba toli disciple wa firimu sooka oveeyo oddeko ebbali gwe ayagala okulaba firimu ennamba disciple wa firimu omulabi wa firimu empya ezakafuluma n'enkadde zonna mu buli vijewo omulungi oba oyagala okulaba zino firimu nkusaba ompulirize bulungi tokyasobola okulaba zino firimu ku YouTube wadde ku TikTok gw'agala okulaba zino firimu empya zonna eziba zakafuluma enamba yange yiyaawo jangu nkuweereza linki yayo library appi ya fennanzi gye mugenda olabirangako firimu zonna eziba zakafuluma n'enkadde zonna weeziri mu kifaananyi ekirungi ddala subscription fee omwezi gwa 1,000 gwokka ebisigadde byonna obindekere nkulabirye bulungi gw'omusumboyi sigalako kuno ku YouTube sigalako kuno ku TikTok tujja tukusumbuwa kategedde gw'omulabi wa firimu ayagala okutandika osimbula embalaso olunaku lwa leero enamba yange yiyaawo jangu WhatsApp kulwereze ka video okalabe okamaleyo olabe ng'ejogendo settinga mu Telegram simu yo otandike leero okulaba firimu enjogerere nga tewali akusumbuwa ng'ozaba n'ozimalayo nga gy'oyagala gy'olaba twesange mu inbox kulamusizaako eyo disciple video ya leero ngikoledde ba disciple bokka oba toli disciple wa firimu sooka oveeyo oddeko ebbali gwe ayagala okulaba firimu ennamba disciple wa firimu omulabi wa firimu empya ezakafuluma n'enkadde zonna mu buli vijewo omulungi oba oyagala okulaba zino firimu nkusaba ompulirize bulungi tokyasobola okulaba zino firimu ku YouTube wadde ku TikTok gw'agala okulaba zino firimu empya zonna eziba zakafuluma enamba yange yiyaawo jangu nkuweereza linki yayo library appi ya fennanzi gye mugenda olabirangako firimu zonna eziba zakafuluma n'enkadde zonna weeziri mu kifaananyi ekirungi ddala subscription fee omwezi gwa 1,000 gwokka ebisigadde byonna obindekere nkulabirye bulungi gw'omusumboyi sigalako kuno ku YouTube sigalako kuno ku TikTok tujja tukusumbuwa kategedde gw'omulabi wa firimu ayagala okutandika osimbula embalaso olunaku lwa leero enamba yange yiyaawo jangu WhatsApp kulwereze ka video okalabe okamaleyo olabe ng'ejogendo settinga mu Telegram simu yo otandike leero okulaba firimu enjogerere nga tewali akusumbuwa ng'ozaba n'ozimalayo nga gy'oyagala gy'olaba twesange mu inbox
kulamusiza ke disciple video ya leno njikole deba disciple boka wato li disciple wa film soko veyo deke bali gwe ayagalo kulaba film namba disciple wa film omulabi wa film mpya ezaka pulumane nkade zonna mubuli video omulonje obo yagalo kulaba zine film nkusaba ompulirize bulungi tocha saa kulaba zino filimu ku YouTube wade ku TikTok gwagao kulaba zino filimu mpya zonne ziba za kapuluma namba yange hii yao jango kuweleze linki ya yo library app ya penanzi jemugendo labiranga ko filimu zonna ziba za kapuluma ne kadde zonna zonna weziri mu kifananyo kirungi ddala subscription fee omwezi gwa mutwalo gwokka. Ebisigadde byonna obindekere nkulabirye bulungi. Gwe omusumbuyi sigalako kuno ku YouTube, sigalako kuno ku TikTok tujja tukusumbuwa. Kategedde. Gwe omulabi wa filimu ayagala okutandika osimbula embalaasi olunaku lwa leero. Enamba yange yiyawo jangu WhatsApp kulwereze ka video okalabe okamaleyo olabe ng'ejogendo settinga mu Telegram simuyo otandike leero okulaba filimu enjogerere nga tewali akusumbuwa. Ngozi yaba nozi malayo, gajoya gajo laba. Tuesange mu inbox.